tumaze banga dene nga batu gamba wano waliwo safe house nga bantu abavayo bagamba baba tulugunyiriza ano ne tutuseo ne batugana okuyingira abakuumi ku mulyango baze nga baagala kya personi wafeeka yabadda mu kafubo n'abantu abamu batugambye bosi waabwe ayagala okugenda na kya personi kanaye bosi baganyumutubulira ani arunninga engeri gye tuli kakiiko.